Olha o Culepa TV, até agora ninguém olha o Olivia na Niruga, para o Kuanga, no Jawari, com sócio dela. O que é que eu vou fazer? Não, eu não sei se eu vou fazer. Mia vino nanyi ni vya kutusa kwa sija kutwala wala tu ino mnene wa famu yungano no mchaya vela Amerika ninga tatu mmanyi tainane muna mayumba ewe nyumba za papa minji nyua ina business minji nyua sija kutujika mkubu doni zela the don zela ninga basinga wa mmanyi ngani nalo go tu wanyi fengala wala tu mwaitila nalo mnake wana kula wende rondika ate mna itazemo kwe oku oku kwe wapata ne yali bawe batuyita ba exi ate nga si yali awo tumumanyi nnyo era nga bamuyita big ister boss bazeemu naye nga babiddewo ku mukutu guno gwa facebook okuva oluvannyuma lw'okuba nti ono omulenzi ffe tumuyita mulenzi kuba takyali mufumbo muvubuka munnaffe tumanyi nga salongo era ddala oga eyava eragamba mbuoyo temumutekako ebya salongo taberangako salongo kati yadda yeri bavubuka bavubuka gulupu bavubuka jalija tumuteka oluvannyuma lw'okupasitinga ate ng'asaasira mwana muwala rema nti nno ye ayaguma nyonyonyo mu nsonga za Eddie Kenzo omusuulawo ki mu nyumba okumala emyaka ebiri 2 years can you imagine 2 years wakiyita kyangu 2 years naye nagambagamba naye rema waguma oli mukazi oli mufumbi gwe oli mufumbi singa yalinga oli owange gwe nalekawo omwezi gumu namulekawo omwezi gumu kanyima katusole mpolampola just one month mwezi ogu ensi yonna yali omumanyi ba kuyino Uganda yaffe oba nti Rwanda naho country ensi yonna naho world ensi yonna yonna yali omumanyi otegera ti big eye nova naye nga dakiika tenewa kuggwa ngaolola suddayo eyo posti gasasira namakula naye ndivo nagamba nti wagumayo oli mukyala mufumbi kubanga singa walinga bali benasulawo omwezi anti wandirabye mbaga singa kati ensi yonna nkimanyi newanewanekatona singa nga tanaba okuteeka wansi bwaky esimu oba ki donzera naye nayingira nagamba naye gwe omwana tuula nakwasonyiwa ddala tontankula omusaaabanaga tontankula toyingiriranga eddembe lya naalo toyingiriranga eddembe lya naalongo doni togezanga nagamba nze kankubuulire big eye kimanyi okuva na leero wagwa era okweyingiza mu nsonga za Eddie Kenzo ne Rema oyagala tukwogereko oyoke naawe nze eryoke begambe nti ntine big eye akyaliyo naalongo omukazi owababiri yatamusenyo nagamba mutodanga mukumpapa wanditudde kubanga ensonga zo tuzimanyi sobola kuziddamu zogeresa wazizo naye agamba tuzimanyi so tonsindikizogerewalotubasangala don't forget subscribe. Olivia, don't forget subscribe, please.